Yes, abalabi ba Twistock, mugamba mutya bannange? Kansuubire nti buli omu ali bulungi. Mba nkomyewo mu kaseera kano n'okuba nti ate mbatuusaako amawulire mu buli kanyomero agaba gaguddewo ageewuunyisa around the world. Tuba tukomyewo nate. Genda maaso n'okuba nti oyongera okusubscribinga, osobola okuba nti tosubwa emboozi nga zino eziba ziguddewo mu ggwanga. Ebifaananyi by'oli mu kulaba awo, oyo si mukazi, oyo musajja ali lubuto. Nkiddamu, ebifaananyi by'oli mu kulaba, oyo si mukazi, oyo musajja era ng'ali lubuto. Mu ggwanga erya America gy'osanga ebintu ebyewuunyisa nga bino. Mbadde sikimanyi nti n'abasajja bafuna embuto, naye omwana mulenzi gw'olaba mu bifaananyi awo amanyiddwa nga Lil Nas X era nga muyimbi rapper ate ow'amaanyi ennyo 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 mu ggwanga. Omusajja oyo abasinga emba nga temumumanyi, era kyemmanyi abamu mumumanyi kubanga rapper w'amaanyi. Baali batera okumufaanaganya Grenade, nti bafaanaganya ne Grenade, naye omusajja oyo nga bw'omulaba, eyo si edit. Omusajja oyo ali lubuto. Omusajja oyo y'omu ku abo ba rapper mu ggwanga erya America abasinga ennyo okukkiririza mu sitaani, era nga y'omu ku abo abasajja mu America abasinga okuvuma ssaako n'okuvumaganya ebikolwa bya Katonda. Omusajja oyo gay, gay, ye ayagala basajja banne, tayagala bakazi. Yavaayo n'akiconfirminga mu public, bafans be bonna bakimanyi nti omusajja oyo gay, ne famire ekimanyi. Naye w'omulabira awo nga asuubira kuzaala, era ye musajja omu ku abo abasoose okuba nti bafuna embuto mu basajja eno mu nsi. Gwe oba nga toli oli eyo nga tonnaba kuba nti olaba ebintu nga bino, munnange, ebintu gyebiri era ebintu bibaawo era ebintu bituukawo. Abantu nga bano gye bali mu ggwanga. Omusajja ye ng'awulira yeegomba kuba na lubuto, yeegomba kuba mukyala. Tulabye abantu bangi nga beegomba okufuuka abakazi, n'ava mu kitonde kye eky'obusajja n'afuuka omukazi. So ne mwana mulenzi Lil Nas rapper naye bw'atyo bwe yafunye olubuto nga yeegomba okuzaala. So ffe tuli eno twebuuza, omwana w'anaaba atuuse ku nsi ng'asuubira kulaba maama, ate analaba taata, kubanga talina na mabeere g'agenda yonsa mwana? So ebyewuunyisa nga bino obisanga ku nsi kuno. Katonda era kwegamba simanyi na kumanya kiki kye tuli mu nnyonnyola nga tugenze ku lunaku luli. Kwegamba ebigambo otuuka ekiseera ne bikuggwaako, naye nga munnange ekyo ekituufu, mwana mulenzi.